omuwala mathake avuddeyo n'abebaza olw'okumusapootinga okusharinga kontenti we. Omwana omuwala ono muzannyi wa katemba ku YouTube, muzannyi wa comedy skits era abasinga mumanyanga Range Rover Girl, MC ku shows ez'enjawulo, ate akolanga brand ambassador. Omukyala ono mathake y'omu ku baana abalabika obulungi mu entertainment industry gye tulimu oba ya showbiz, era bw'atyo agattiddwa ku mukwano gwe Epas naye n'asayininga deal ey'okupromotinga Jumia. Jumia it's an online store ekozesebwa mu kutunda a product oba okutembeya ennaku mpola mpola mu kibuga. Bw'oba olina ky'otunda osobola okukiteeka ku Jumia ne bakikutundira. Ate oba nakyoyagala okugula byonna ku Jumia kw'ebiri, Jumia kati yagejja erina akatale kalamba ku online whereby otuula ewaka oba mmere oba kondomu oba kiki oba bbiya ku buli ky'omanyi oba simu n'oba yagala mmotoka kati ku Jumia bagyogitumya n'ogifuna. So Jumia nozaga omukutu ogusokoera omunene mu Uganda wano okutuusako bbuli kalonda ebyamaguzi era nga gukoze ennyo mu biseera bya sizoni yaffe ya COVID ono ne lockdown, kubanga abantu badde beberanga waka ng'onyiga amapesa ku simu n'oreceivinga by'oba oyagala. N'olwekyo omukulu amanyikiddwa nga Epas abadde akyali y'omu ku ba brand ambassadors baabwe era nga kasente bakamusasula n'abeera ng'ali contented. N'olwekyo n'omwana omuwala ono amanyikiddwa nga Mathake naye agattiddwa ku mukutu guno wa Jumia asobole okubanga abayambako okupromotinga ekintu kyabwe kino ali kireke nikigenda maaso. So nabagamba nti abasajja bano n'abakazi bano ekibawesa ddiiru zino be bamwe bafaani, bw'osapootinga serebu wo, bw'osapootinga munnamawulire wo, bw'osapootinga omuyimbi wo, komediyani wo, oba omuyambi okufuna ddiiru nga zino, bw'osigala ng'osharinga content we, kiba kitegeeza gy'osobola osigaza omulimu guli ogw'okubeera brand ambassador, kubanga nabo bajja kubafunamu olw'ensonga product ebyetambula. So n'olwekyo mwongere okusapootinga ba boys bano ne ba girls bano, ekintu kino bakifunemu kibeere nga kiri clear. Nze Wasio Manuel.